nyo era nga tugamba nti Bible atekiriza mwami yenna chocho chinyumide atekiriza mwami yenna ku divorcinga mukyala we naddala nga tayenze abakyala abatayenda mwe kubira obugalo I'm so happy to hear that nolwekyo obuma nyinto ino mwami wom irrespective ngo kimanyi nti tomwendako manya nti tebajja ku divorcinga okusinzira ku mateeka ga Bible omusumba yenga bwagambye naye ate munaye munno bwakunyigiriza maye olusi abantu abamu basirika mesa akunyigiriza gwakawala nga siwuliriza gwakalenzi nolwekyo batuulira ebigambo abyo musumba Ssenyonga nga atadiza musumba munne which I don't feel is good and wise ne munange wobere ndiga to commentinga lwa kwanze ndi ndige yagalo commentinga nze nsubira and sometimes abasumba bafe tulina kubayigirako asose kubanga tubalabanga muwalangatana mwevuma nebirala bingi neka tulabe mbozi yo musumba atukomewo mba twalire dala mu mboze zikyaliwo omusumba n'akuba mukazi we n'awasa malaya n'awe weeta ku kituuti kya mukama olubuto olwenaga nti mulaba luno olubuto mulaba kyetukola efe ennaku zino tuli b'amaanyi tuli mu kibi twegirisa naye amafuta weegali We are in sin, but the anointing is still here. Oh, manya. There you know. The abomination has entered the church. Abomination has entered the church. If a person can hold the Bible and burn it, because he hates it. Okumugamba. For you to tell him that a man should not divorce a wife unless there is adultery. There is no adultery committed. There is nothing of that sort. What does the Bible say? And if you divorce, and it's not out of adultery, you too, you will be entering into adultery for the rest of your life. Children of God, that's the Bible. Isn't it the Bible? You cannot divorce your wife because she got sick. Because she had an issue that she doesn't make you happy. A woman that does not make you happy means you too don't make her happy. It causes two for you to quarrel. You can say, no, her. Lwachi wa mwangala lulingo laba anti wa amanyi nyo kati nga si wa amanyi. Why did you love her then when you thought she was so great now she's Yali mulungi nyo. She was so beautiful. Emyaka 15 ejiwedde. The last 15 years. Kitegeza ki? What does it mean? Chikutwalira emyaka 15 okumwonoona. It has taken you 15 years for you to make her ugly. Kubanga wamusanga tali naawe atenga mulungi kati wabadde naawe kuwa atanso okwonooneka. Kitegeezo inacho okoze gyali. Bana ba Katonda. Children of God. Olibu yalaba. When he saw Bible mugamba, the Bible telling him, telling him, a person is not allowed to be a pastor nga wa mukazi omu. Nga si wa mukazi omu. If they are not with only one woman. Bible That's what the Bible says. Tosobola kuba musumba. You cannot be a pastor okuja ko ngoli musajja unless you're a man wa mukazi omu. That is married to one wife. If you realize that that was an issue, Bible. The Bible, n'ataniko okuzocha. He started to burn them out. Nazocha. He burnt them. Simutawanyiza ebintu bye. They are disturbing his stuff. N'alyoka agamba. Then he started to say. Ne bw'oleeta Katonda. Even if you bring God. N'omutuuzaawo. And make him sit here. Ngazo kunsisinkana. Coming to meet me. Nanninda kaawo. And wait for me here. Nja kujja nve mu kisenge kyange mugambe gwani. I'll come and tell you. Bade bigambo by'omusumba Ssempa wabulanga ate tuguddeko ku mukyala atedi naluswa Bugingo omubwati Bana wa mama musaga olimo muita Teddy naluswa Bugingo omubwati oba mukola kiti muno divorce nako yakongeddeko mama figure era ebirala byemwogera mwe mumanyi bamuyita mukyala Bugingo irrespective of the fact that nti omukulu yavayo n'agamba mukyala njagala divorce nkukoye omukyala ye yagamba mukwano Gava muntu uyo entu uyo zange sija kuzisula wono lwe chavudeo na kolwali nga ye raga nga ze ulida edanga abakaka samukwano atanabera redzi ati olo okubanga alika umuami we Bugingo nolwe chomakula Bugingo mwesibe bili mujabufu mbamu babili ebyo byabadde bigambo obyo omukyala Teddy naluswa Bugingo team no divorce omubu arti sija kubanga mbidamu wabulate nawe kovi nabi Pastor Tebinaggwa.
Nanyini figa chikuluma obanchi demo. Ebyono ebyadde bigambo by'omukulu Tedi na Luswa Bugingo. Omubwatsi atayagala divorce. Mukitegede oba mukiwulidde oyodo ye Tedi na Luswa Bugingo. Omubwatsi atali ready ku divorce nga mwami we webavi wala. Ne munanga abakyala, I wish I had someone on the panel. Ne mubuuza, is it appropriate omuntu okubanga atakukoye n'osigala nga gw'okyamagala? Nsuubira omukyala ono ndowooza bambi alwanira bintu bye bakola ne bawe. Oyinza okubanga tokyalwanira mwami, naye abakyala bano bateeka mu kingi era nsuubira omusumba. Naye akimanyi bulungi nti ono mama w'abaana be sandyagadde atumusalire musango, bana bantu bakulu era bonna bagezi nti bategeera upstairs wise n'olwekyo.